Nze Patu nkwagala engeri gye nkwagala muyinza ogamba tuli ba lubuto lwe lumu. Leka naawe. Gwe ne kitawo mwebe bamwono nga waba ngamba okola emirimu tonyambako. Ate gwe Kachimbo woyina olugambo mwolwo olufwe. Akasanyirizo kange kaliwa? Patu yabadde naku. Patu Isha akayina. Mama tata olukimbo wali gwe Chimbo asukwa abadde nakasanyirizo ka tata. Ate gwe nnyoko oba yaku- Amayumba amaka kamala okumala onywezawo kajja kawumpuguma nga namunywera omusonge bagwe muganda wange manyi ajja teetisse. Awo nno kale. Kigenda kiti eno? Awo nno kale. Oli bulungi? Kankuleetere kachayi. Obuwala buzaalire ewuwa. Okyali kwebyo sengana kito alwala kataafe. Namuganda Ssemakula, namugamba tafumbirwa Ssemakula bisirani gye yabijja ebyo byonna. Kachayo kalese webalo mwana wempisa. Maama otabudde lukwaka lwonna. Sukali ogwenywa. Wogana ndowooza olese kiro 10 tuzira. Kati suka namwogeza ebyo byonna. Tewali buzibu, omuguzi omuleese. Kati akagati ko temukalese. Wangi. Akagati nywere ku kyayi. Ogambye omugaati, ogambye tetulya. Taata otujunye tetulya, onangidde omugaati tetulya. Kimusayire. Agambye ki? Kaweddemu obunaku obukujjudde kasigunyiko omugwaga wakajjudde kasinika amanyi baganda tubadde tolya nolwetandika okuleeta omugaati simanyi lwaki omugaati wala ani gomanyira gwe mugwaga otandika okusirwalira wala musiru gwe nja kuleeta kyayo nako kyamambuluga sirwala musiru gwe gwe twalya dda obugaati naye dde omugaati ku mulembe gw'obote gwe ogenda osirwala obugaati obuno nga ndalabalaba dda gwe nja kukuba malota amagaati n'omugala omusajja omusiru kozi siye gwe yono gwe nja kukuba nkonono bamaka gange kisiraniko kwata omugaati kwata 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 ffe twalya dda nalabalaba dda kalabe kalinga enkwale kwata omugaati wava mu maka gange ogenda olwokuba nti ogenda okutaka gati kogenze agenda twalyalyala dda emigaati genda genda n'omugaati gwo genda. Mazima ndikola ntya mbeera obulungi ndabye ennaku oba mizimu gya kika ginsasire nze.